Alumira polisi mitundu yebensan yiro ya sebena chinoganyiza nga watagenda kusala ku bikoko tubyatandise mitundu yebekengero kutusa ngumi wa mateka muwede wo chebena kugenda de kuchalana kasoze chisangiwe budo mwasinka ninda kutina bukulemeze kusala ntoto kuteba inza okufutisa mababise bijambia atade chitundu kubongenge ategeza ndi kumbira wiki bidi bakuse chikweto mwe bayolidi abasimi kubisa to babatebeze kubera amenye ba mateka Agamide cha mujimbiri ku mutwe ati aba tuzibakede ku police nsanje nibabone nyoro kintu kya koze ekyo kwata abenye ba mateka yenye mdula mataba kwesibira gala bagamye nti babe basingo kwenyigira mu bikura bino abatumwe bategeza ndagizwe kirala kibali nayo bakulemeza wabero se abatafaye kutuza nkiko za byalo bali rambaka abye nga balubiza basika lokubbe emigo mu bikwe kweto abantu bamanyi bantu mubogere balaje batuza kweli embe yimabira yabantu wacha bantu kutya kange tokola mukimali Banku bino mugone sati sobolo jijja munazimbi omugongo gonna emboko bazimbye nenze baddu sirimubi bakama bafe bajjo kwata bayola buyozi ne bakwata tebabuza nti gwoyina ebikwogerako ye gwakola wano ono omumanyi tebatuwa mu kisogo kunnyonnyola kirungi okutukuuma naye waliwo enkola gye bakozesaamu eyefujjo mbuya mugande babakuba ekiro nga mutambula ndowooza obukiiko osimanyi oba bwali formalized ne bumanyibwa ne bwanjulwa ku ki si abantu bali babakuba emiggo nga ne basirikale bwe bali ngati ate ngaolwedde bakola nabo naye mwanoonyereza mutegeere kyabakubye mwanoonyereza paka wa DPC gwewaddira mu bigere era yeyege n'abasumulula wano naye nga bw'okebera mu fayiro bamatateko gwabijambira kasala tole kitundu kino ku town council suminida basiba nanyini mayumba agapangisibwa okufaayo okuwandiisa abapangisa baabwe wetunaayita abantu nti bannaye tutudde wano mujje mwewandiisa atajje tujja kuba tetukumanyi mu kitundu mobilization tugenda kugikola era nja kugiyimirira mu kuba ndi mulungi mwekyo tusooke twewandiise abatuuze tumanye kyono yegundi noli yatta magembe nekizamatiri bakusakidde gulye yino lwabukede TV.